Enjali elo president wa chibina chi National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu amanyiddwa nga Bobi Wine. Wamu ne bannamateeka be babitaddemu engatto okwolekera ekibuga Mbale. Okuwulira omusango gwe baalopa ssaabawolereza wa gavumenti n'abaduumizi ba poliisi Mbale. Bano baddukira mu kkooti nga bawakanya abakulu bano olw'okulemesa Kyagulanyi okwogera ku leediyo emu. Ekintu bannamateeka be kye baagamba nti kyali kimenya mateeka. Wabula abawagizi ba Kyagulanyi olowulidde nti omuntu waabwajja ne beeyiwa ku kkooti enkulu Mbale okubeerawo ng'abajulizi ng'omusango guno gugenda mu maaso. Wadde poliisi egezezzaako okwogera nabo okubategeeza nga bwe batakkiriza kukuŋŋaana olw'ekirwadde kya ssennyiga omukambwe. Bano wabula bawalazza empaka. Ekiddiridde kubadde kuba kuba mukka gubalagala bwe batyo ne babona emiwago. Poliisi esobodde okukwatako abamu okusobola okuzza embeera mu nteeko era ng'omwogezi wa poliisi Mbale Rogers Tayitika ategeezezza ng'abantu bano bwe babadde bamenya ebiragiro bya gavumenti ku ssennyiga omukambwe. Abantu babadde abawagizi ba Honorable Kyagulanyi babadde bazze bangi okwaccessinga court premises. Ate ffe tuli ku recordinga Elgon region tulina abalwadde abasobera ddala 30 bali 37 balifuna treatment kati kiraga nti ekirwadde tukirina wano kati nga tetusobola kukkiriza bantu bwe batyo okubeera nti bakuŋŋaana mu bungi okwaccessinga premises ewe tubagambye ne bawalira kati naffe tukikoze kwe kulaba nti tukozesa engeri yonna okulaba nga tubagumbulula. Oluvannyuma Kyagulanyi ne bannamateeka be basobodde okuyingira kkooti olw'omusango ne gugenda mu maaso. Wabula olw'ekirwadde kya ssennyiga omukambwe omulamuzi ali mu mitambo gy'omusango guno agongezzaayo olw'ekirwadde kya ssennyiga omukambwe ekitunuzza ensi ebikalu. Kino kitabudde bannamateeka ba Kyagulanyi ababadde bakulembeddwa Medard Lubega Sseggona ne Anthony Wameri. Omusango gwe twaleese si gwa kubba nkoko, musango gwa ddembe ya buntu, human rights. Eddembe ly'obuntu mu misango teririnda, so neewunyiza nnyo okuba nga omulamuzi omusango aguterese gwataguwadde lunaku lwonna kye bayita sindai kitegeeza talina lunaku lw'abawadde. Tusanga ndowooza oba Uganda erangiridde nti COVID yaweddewo oba World Health Organization ng'erangiridde nti COVID yaweddeyo mu nsi, kale tetukitegedde naye tujja kukula ne client waffe atuwa instructions empya. Bwe mulaba nti kkooti yaffe pambe bagiwambye ne bagyetoola, tubadde mu kkooti naye nga masasi ne tiyagasi bivugaano. Era tulina okulowooza nti omulamuzi naye bamuwadde orders from above kubanga aganye okuwulira omusango gwaffe.